agava mukomera ekigo batugamba nti enteekateeka bamazo kubanga bazitandikako ezokulabikanga baddusa kipayo payo omubaka owa Makindye West Allan Ssewanyana bano nga basibwa ne Muhammad Ssegirinya kakati bakalira Christmas 2 ne omwaka okubasanga mukomera emirundi ebiri kitegeeza nti basibiddwa ebbanga erisoba mu mwaka omulamba. Allan Ssewanyana batugamba nti embeera gy'alimu si nnungi n'akamu era nga embeera ebadde mbi nnyo okuva ennaku z'omwezi nga 5 omwezi guno okusinza ku getufuna ago gennyini agava munda mu kkomera ery'ekigo. Batugamba nti omu ku bakuumi b'abasibe atayagadde kubanga yatuukirizibwa agamba nti abakuuma abasibe wali mu kkomera ekigo bakyalemereddwa okumanya ki ekigenda okubanga kiddizibwako oluvannyuma lw'embeera ya Allan Ssewanyana ogenda maaso n'okubanga eyonoonekera ddala okuva omwaka guno olwegwatandika. Era nga batugamba bakyagezaako okwogerezeganya n'akulira amakomera mu Uganda Dr. Johnson Byabashaija okulaba ng'ateeka omukono ku mpapula ezinakkirizisibwa ezinaweebwayo kukkiriza Honorable Ssewanyana Allan alabikenga atwalibwa mu ddwaliro e Mulago oba okwongezebwayo ebweru w'eggwanga alabikenga afuna obujjanjabi obusingawo kubanga ekiri mu ddwaliro ekiri mu kkomera ekigo batugamba nti embeera ya Ssewanyana egenze maaso n'okulabikanga ate etabukira ddala. Tujja kujjukira nti abantu bano baali basaba naddala omwaka oguwedde baali basaba ekitongole ekiramuzi okubakkiriza okugenda okujjanjabibwa waakiri mu mawanga agali okumpi n'eggwanga erya Uganda wabula okusaba kwabwe kuno kwagera maaso n'okubanga ate kugaanibwa. Ojja kujjukira nti Honorable Allan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya owa Kawempe North bagenze maaso n'okubanga basigala mu kkomera era nga omuwaabi wa gavumenti Richard Birivumbuka batugamba nti agenze maaso n'okubanga buli kaseera akola batugamba nti saba uwabi wa gavumenti Richard Birivumbuka agenze maaso n'okubanga akola mu nkola ya kasobo nnyo nga yategeeza nti gavumenti erina okumaliriza okukuŋŋaanya obujulizi ssaako n'okufuna abo abajulizi bennyini abasobola okulabika nga balumiriza ababaka bano ababiri nti beenyigira mu nsonga z'obwakijambiya mu nsonga ezali mu bitundu eby'e Masaka omwafiira abantu 29 ensonga zino muzijjukira bulungi. Kakati omubaka Allan Ssewanyana batugamba nti embeera gy'alimu mbi nnyo yeetaaga okubanga atwalibwa mangu waakiri mu ddwaliro e Mulago oba okutwalibwa ebweru w'eggwanga agere maaso n'okubanga ajjanjabibwa ebirwadde songa ate ne munne Muhammad Ssegirinya okusinziira ku bibaddewo byonna naye azze alaga nti embeera gy'alimu si nnungi n'akamu era abantu bano bombi babiri bazze basaba ekitongole ekiramuzi okubayamba okubawa waakiri okubeeyimirira akakalu ka kkooti batwalibwe waakiri ebweru w'eggwanga mawanga ag'okumuliraano nga Kenya basobole okubanga bajjanjabibwa agalwadde agagenze maaso n'okubanga agabakwatira mu makomera wabula bino byonna bizze bigaanibwa ab'ekitongole ekiramuzi. Kakati Allan Ssewanyana bagamba nti saawa yonna wakuddusibwa kipayo payo naye nga ebipapula ebimukkiriza okubanga ajjibwa mu kkomera ekigo okutwalibwa waakiri e Mulago empapula zino zikyalinze omukono gwa Dr. Johnson Byabashaija okulabikanga mukulu Allan Ssewanyana honarebo agira maaso n'okubanga ajjanjabibwa olw'embeera ye etabuse era nga batugamba nti embeera mbi nnyo okuviira ddala ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gwa January omwaka guno. Webali kulaba KKTV Uganda, the inspiration and the best broadcasting around town. KKTV, the global experience, the might, the power, and all you need with KKTV. We are your broadcasting experience. Thank you for subscribing to KKTV. I'm Museveni eranga we yachogedde ayogera n'abantu abalala neffe tetuina kyetwogera naye kuba aliwo mu bumenyi bw'amateeka ekyokubiri tetwetaaga kwogera naye kuba obuyinza si bubwe obuyinza bw'abannayuganda.
So tetwetaga kwogera na Mwami Museveni. Ye okwogera n'abantu tayogera ku ngeri gwanga gye likyuka, naye abeera ayagala kwogera naawe kubuuza oyagala ssente meka. Ffe tetugulirirwa. Bakikola okulabisa, okulaga nti tolina ky'oli. You are watching KKTV. Kikulaga nti eno gavumenti ya Museveni eriwo mu bumenyi bw'amateeka, tegondera mateeka, tegoberera mateeka, yo ekola byeyagala. Omuntu omu yasalawo, bwasalawo nti kati beera mulamu ng'obeera mulamu, wasalawo nti kati beera mufu ng'obeera mufu. Nisapudeti kanumbe, oba bankuba bankube, oba banzita banzite, oba kye kigwawo kigwewo. You are watching KKTV.